Endobeso. Endobeso. Mama. Hello, Sebo. Anga nkulamu siza nyo, Sebo. Bampita kadima na maya anjane kabo goza tulikubire fema ichinta buli chomziki wanu. Kansuida tuogelane mchala bogele. Sebo, mwogelane mchala bogele. Wavula mbulibutia mkwano. Wavula msivu vi, Sebo. Maya anjiza nyo kumkubira kova nange. Tuasa zao tukubira haka message tuwa kalabi wanu. Yes, Sebo. Ngula janu ya gala tukubire. Maya anjiza nyo, Sebo. Bana mba gala nyo mba ulirizo kufa kumacha paka chilo. Maya anjiza mwani kadima. Bana nange tuwe anzizo kutuuliriza wanange nange nye anziza nyo Sebo. Amina Sebo. Na hansonga ziri zitia hansonga mge numi omutwe ndi mchala na mwandu mchala vogere guo uli dojo na ino omupangisa munange yaleka asibye nyumba nyeze na la asibye nyumba yange chokandi na mwandu mwenzi jaka sente bambi atengera na mabega mubanje miezi mukaga banga ngali badi yakati ya amaze banga chinga tajiri mwenjunga yaleka ajisibye miezi na Sebo yalaga uba yafuna obuzibu munange simanyera kwe kubasaba munyambe munkubirire ko manye ajja sumurula nyumba we oyoge otero okwogera ko naye naye muuliza alyo awo muyaye yayi ye bwatyo neyisa esigitegeera ate munange mukubira muyaye ddala gwe muyaye lwaki wamuwa enju naye saamanya mukusooka nagenda okulaba embeera sigisobola naye mukusooka saamanya nti muyaye talinawo mukyala talinawo kiki talina kakati ndabyo otaddeko kuno ennamba ye Bobu Sebo ye Bobu kakati gw'omukubira kagamba atya ambuza abuza muyaye nga bwe nkugambye mwami kadima ambuza abuza nakubuza abuza ye Sebo kwe kusalawo munyambeko mukubire tuogereko naye mukubire mwogere naye mpulire ajajjemu ebintu bye sikuwulira mumusabira ajajjemu ebintu bye kuba ndi mukazi munaku mwenji ja school fees mwenji ja kiyamba abaana kakati sigogambye nti oyagala jjemu bintu Sebo singa ate yakugamba nti ajja kusasula ngambye nti ombanje emyezi mukaaga giri ejiye mabega ne gineena Sebo singa ajja ne sente zo nagamba nti zizo nzikuwadde asigale nga asula mwami kadima si kyayagala kuba muya kyayagala njagala nfune mulala wakiri naye ye si kyayagala tampa sente ze wagenda kukwela jatumule nyumba jemu bintu bye wagenda kukwela si Sebo nagenda ne bangamba nangeko ku radio ebagamba ulange kati nange kwe kuyita mumwe munyambe bango musajja akozesa ebiragala ddagala omuvubuka oyo tasoboka wa biragala ambuza abuza biragala lagala tategerekeka tategerekeka kale katumukubireko tulabe kale tuwandi agadde okubanga oyogerako naye seetaaga kubanga nze njagala ategeere butegeeza jasumulula enju yange saagala kwogera naye olabika omukkuse namukuta nako wa muyaye mwami kadima nga bw'okiwe jamuwulira ng'ayogera kale katugezeeko okumunoonya tulabe wano kale tuvaako wuliriza eyanziza nnyo mwami kadima naffe tweyanziza webala okutuwuliriza nange mbaagala nnyo nkale mukwano eyanziza basebo nenamayanja naye tumukulabidde waali wano kale Sebo Bobu. Hello? Hello. Bobu. Wandi mugana wange. Jebale ku. Kale sebo nawe jebale ku. Obulamu butambula butya? Ah, obulamu tuliyo ne tutetenkanya embeera. Oli bulungi. Bwentyo bwentyo. Kakati bampita kadima na mayanja ne kabogoza tukubidde okuva ku bere FM wano. Sebo. Nga nandi agadde okwogera ku naawe. Sebo. Kakati mukyala bogero mmanyi. Mukyala bogere mukyala bogero no landirodi wange. Ha na mwandu. Na mwandu mutegedde bulungi. Aha kati mukyala bogere yatutumye. Sebo. Arugamenti wavaawo emyezi giyiseewo giringa ena.
Ntize nave uwe. Wagende miezi na emabega. Nole kange nyumba ujisibye. Mukusibe nyumba, tetite uliseko kufuru. Ati yali akuwanje miezi mukage emabega. Kati yali awo, embera tetambula bulungi, tabitegera. Washito kumauno gure nju. Muganda wange manize kankubulile abachala abo. Omuchala oyo bamula lubulalu. Iya ati mulalu atya. Twali tuline nkola gana ngandi na yabo ngandi mupangisa we nga tusa kimu mwana kakati nze nagena okulaba ngembera omuchala oyo twayogeranga ngandi aba tusa kimu mbera membulwa mukasenta awo mugamba mama mbadde nsaba mbeko bwentetenkanye embera tubere bawamu na nefulyako nti wa mutawana nefula nti wa amaanyi ange bwe nalimi nabye nali ngobagobako bwe byayitamu neŋŋenda eno ku mirimu gyange embera kijo gy'ogamba embera eyo nga bw'omanyi omusajja bw'akwatagana n'omukyala nti nayina okuba mukwano gwe iye sikutegedde nga bw'obimanyi bw'oyinza okugamba nti awo n'omulasita mwana alaye omukyala oyo akabina kalina ndodo ya feme bwana mukulu yesebo naye gw'oyogerako ebyo nga mukyala mukulu we muwulidde omukyala oli bw'omulaba endabika ye endabika ye toyinza na kukkiriza nti nno mukyala mukulu kakati gw'oyagala ki kubanga kati nange emyaka gyange gyandaga nti nno nina okukwatagana naye ali omukyala namwandu omukyala bawe yafa kati nange ne ngamba omusajja oba avuddewo kati nze kambeewo nga nze taata w'abaana kakati gwe gy'olaga sijja kutegeera yebyo gwabimanyi fula omugezi kakati ekikulu bwana bobu nsaba ekintu kimu omukyala ayagala ojja oggula enjuuze oggyemu ebintu byo byonna obitwala sigale ng'ennyumba agiteekamu abapangisa omukyala bobu wenalaba ntino tetujja kukwatagana nze navadda mu nju yedda emyezi oba kati atugambye ena myezi kati giringa etaano kuba nze nakwata ebikufulu byange bya kiwaniwani ne mbisiba ku nyumba ne mbiteekako awo ne bw'obikwatako obukwazi bisobola okuvaako nze neetambula ne ŋŋenda kati abadde alowooza muze nkyali awo kakati anti jangu oggyemu ebintu byo ate sira bintu bye ŋŋenda kugyamu kuba nze n'akafalisa akaasigalamu kanaka emmese zaakalumaaluma sinakyenkaagaza ebikufulu nabirekako ako oba abikoona ggulewo ennyumba ye nze sikyalina kye neetaaga kirala temuli bintu mu nju temuli wadde nze nasikawo dda wabijjamu otya anti kaakati nze najjanga awo ne booda yange kati nze nenjijanga awo ne nsibako kimu neŋŋenda zensibako kimu neŋŋenda kale kigeza mu nyumba temuli kirimu temuli kantu konna nkugambye oyo mukyala yesirwalize eri nze akwate ebikufulu abikoneko ku nyumba bw'anaasangamu ebyange abikwate kale abitwale ku poliisi kale sebu tweyanziza kasita otugambye nti wagiggulawo ennyumba ennyumba ye egulire nawe ebikufulu nabiteekako buteesi byakiwani kuliko n'ebikufulu bibiri naye oyina omutima omubi myezi ena gyonna n'oleka ennyumba ya muno okumufiiriza nga amakufulu kwegali nga bumanyi nti gakiwani ate naye kennyininyini omutima gwe gwali mubi namugamba nga tukwatagane n'agaana yenze kadi mu musawe nze na mayanja kusera nange anko kabo sana ofuna kabululu from ruwe funa utwagala okubagamba nti musule bulungi mwera ba